Amakya malungi, mwezi gwa mwenda, ennaku z'omwezi 11, 2021. Tugenda kuba ne wikendi y'ebbaluwa emyufu. Musomo, omusumba omulungi ow'endiga, 57, musittale 0308. Oluganda Branham agamba, era ne ngamba, kale wali wetegereza endiga, embuzi, ennyungu, na buli kimu biri kulya ku muddo gwe gumu. Yagamba, ekyo kituufu. Kale ne ngamba, olwo omusumba wa mutima mulungi. Ye, na ye yagamba, engeri y'okutegeeramu eriwe yiye, ekiseera ky'ekiro bwe kituuka era ne buziba. Yagamba, omusumba anaakola okuyita, era buli ndiga ku ttale enajja gy'ali, era anaatwala endiga ezo mu ggwanika ly'ekisibo oba ekiraalo. N'agalamira mu maaso gaazo, naye ennyungu, ente, n'embuzi binaasigala ku ttale. Nagamba, nsonyiwaamu ow'oluganda, njagala kwagazi kwogerako eri omusumba wange kati. Sifaayo ku masomo ga sirologiya, zidiguli ez'ekitalo, oba omuntu ow'amaanyi. Bye njagala byonna kwe kubeera endiga empombeefu. Kibe nti obudde bw'ekiro bwe butandika okukwata wonna ku bukowekowe bwange, njagala ye ampita okuyingira. Ziyinza okubeera ennyungu n'embuzi na buli kimu kyonna ekirala ebiri okulya emmere eno y'emu. Naye omusumba yekka atwala endiga ze zokka ku budde bw'ekiro. Owooluganda, obanga ogeegeenya obukulisitaayo, obanga olina omwoyo ogwefaananyiriza ng'ogw'ennyungu, oba omwoyo gw'embuzi ebuukabuuka ng'etigomera wonna mu nsi, ezimu ku nnaku zino ekiro kijja era tojja kumanya ddoboozi lya musumba. Lwaki tolyekakasa ekiro kya leero era omanye kiki kye kitegeeza okubeera endiga? Oweekitiibwa William Marion Branham. Kaakati owooluganda Joseph Branham. Endiga z'ekisibo kya Katonda, abaagalwa, mu nnaku Mukama waffe Yesu ze yalimu wano ku nsi mu mubiri, abalina omuze gw'okubuusabuusa n'abatakkiriza baamugamba, olituusaawa okutubuusisabuusisa? Obanga ggwe Kristo, tubuulirire ddala. Omulundi gumu nate, agenda kwogera gye tuli kaate, era ng'agamba bombiriri, abeekenneenyi b'ensobi n'omugole we, ndi muntu ava eri Katonda, eyatumibwa okuva eri Katonda, eyayawulibwa Katonda, ne bw'atyo bw'ayogera Mukama ey'amazima. Mbadde mu maaso ge okumala ebbanga gwanvu nnyo, nja kwogera gye muli nga Katonda mwene. Njagala wano waleme kubaawo kubuusabuusa, era mmwe okukkiriza, ndi mubaka wa Katonda eri mmwe. Obubaka bwe njogera n'omubaka bali ekintu kye kimu ddala. Tuli omu era tuli be bamu. Yantuma gye muli okukiikirira, bw'atyo bw'ayogera Mukama, kigambo ku kigambo. Mujjukire, ekigambo kya Katonda kigamba ditaliko ky'alikola okutuusa ng'asose kukimbikkulira. Abantu baagala okuteeka okuvvuunula okwabwe ku kye njogera. Naye ebigambo bye njogera gye muli tebyetaaga kuvvuunula. Gwe yogera kyokka ekyo kye njogera. Era njagala omanye nti ekigambo kye kimu kye njogera gy'oli era kibeera mu ffe. Olina obuyinza bwa Katonda omulamu mu ggwe. Gwe mugole w'ekkanisa ennamu. Oluvannyuma lw'okuvaawo kwange, naye ng'ekyeya tekinnatandika, Katonda abagabiridde ekifo eky'ekyama ew'okwekweka ng'omusango tegunnaba kukuba nsi. Ojja kubeera eyo nga olindirira, ng'olya emmere eno entereke gy'ajja okuba ng'akulekera. Ojja kuba ng'obeerawo ku bulungi n'ekisa eby'okubikulirwa kwa Yesu Kristo nga bwe yeekakasa gy'oli buli lunaku.
For you, erigwe, ejja kuba mmere ey'omwoyo mu ntuuko zaayo. Ejja kulwaza abalala mu mbuto zaabwe. Ejja kubeera wa birungo nnyo nti tebajja kunsobola. Naye erimmwe, endiga zange, ejja kubeera omugaati ogw'obulamu. Yesu Kristo aba omujjo leero n'emirembe gyonna. Teweerabira, nja kukuliisiza awo, si mu kifo ekimu ekirala wabula awo. Abantu bajja kukusekerera era bagambe nti oli mutabufu wa mutwe. Naye kye bayita ekitabufu ky'omutwe era ekiralu, Katonda ajja kukiyita kya kitalo. Yatugamba nti obuweereza obw'amaanyi Katonda bwe yamuwa bwali kika ekituukiridde eky'ekiseera ky'Eriya. Ekyeya nga kinatera okugwawo, yamuyitayo era n'amutwala emmanga mu nnyumba ya nnamwandu okutuusa ng'ekyeya kiweddeko. Yagamba nnamwandu yali teyeetabisetabise n'abatakkiriza, newankubadde okutwala akabonero k'ensolo mu kiseera ky'ekyeya. N'olwekyo yayita Eriya okumuwanvuyiza ku nnaku. Yali mwetegefu okufa, engeri gye yali asigazza obusigaza akagaati kamu akatono, otuntu tutono kwe yali akyanyweredde. Eriya yamukowoola ng'agamba, akosoko okawenze, kubanga bw'atyo bw'ayogera Mukama nti eppipa ey'obuta terikendeera so n'akasumbi k'amafuta tekaliggwaawo okutuusa ku lunaku Mukama lw'ayitonyesa enkuba ku nsi. Omukyala yalina okusoosa Katonda. Yalina kukkiriza era anywerere ku buli kigambo omubaka kye yagamba. Yamanya nti omubaka n'obubaka bwe be bamu. Ebigambo bye yamugamba byalina okutuukirira, kubanga kyali bw'atyo bw'ayogera Mukama. Bwe kityo bwe kiri ne leero, nti omugaati ogw'obulamu abaana kwe balya bagoberera obubaka bwa Katonda okubabeesaawo mu kaseera k'ekyeya. Ekigambo ekyo kye kimu kize gye tuli era kiri mu ffe, era tuli mu kulya ku bintu bya Katonda eby'ekyama ebikwekeddwa okuva eri ensi. Atubikkulidde nti obubaka n'omubaka bali omu. Emmere ey'omwoyo eyidde era eri mu ntuuko zaayo kati. Oyanirizibwa eri nate olunaku olulala olw'ebbaluwa emmyufu ku lw'omugole. Tujja kuba kamangu akasumbi kaffe ak'amafuta era kajja kuba kayiwa. Olwo tujja kusena eppipa y'obutta era ejja kujjula ebooge. Tujja kutuulira wamu mu bifo by'omu ggulu okuva wonna mu nsi nga tukwekeddwa mu kifo kyaffe eky'ekyama, nga tuwoomerwa emmanu enkweke nga Katonda we yeekakasa gye tuli. Jangu okuŋŋaane naffe mu kisibo ky'endiga Sande no ku 7:08 ez'akawungeezi mu budde bwe Jeffersonville ku 3:00 ez'ekiro e Uganda, nga bwe tuwulira omubaka wa Katonda nga tuleetera obubaka bwa Katonda. Emmere y'omwoyo mu ntuuko zaayo 65-07-18A. Fine dole emu n'ennusu za sente 8 okuzimba tabanako, bangi ku bantu b'ekkanikiro ly'emmotoka oba galaji bamaze okusalawo nti egenda kubeera galaji yaabwe, naye lisigala ddundiro ly'endiga za Katonda. Owooluganda Joseph Branham. Ebyawandiikibwa by'okusoma. Bassekabaka ekisooka, essula y'17 okuva ku lusooka paka ku lw'omusanvu. Amosi esula y'okusatu olunyiriri olw'omusanvu. Yoweeri 2 olunyiriri olw'28. Malaki esula y'okuna olunyiriri olw'okuna. Luka esula y'17 olunyiriri olw'asatu. Omutukuvu Yokaana esula y'14 olunyiriri olw'12.
Njagadde bwagazi okugamba njakalaba akamwa ak'enjawulo kajjidde mu nsawo y'amabaluwa g'abalenzi abato n'abawala. Abantu abo abakola akabbinkano k'entambi oba teepu kwizi era abeewandiisa ku Yanga Foundation baafunye ekibookisi ky'olusiisira lw'ewaka olwa Stillwaters Home Camp Box. Nga bwe kiri mu bifaananyi wano ku lutimbe, muzzukulu wange omuwala yafunye eyiye leero awamu ne bazzukulu bange abalala bangi n'abakkiriza abakulisitaayo abali mu bubbinkano bw'entambi ku Young Foundations era beewandiisa. Kale bw'obanga tomanyi ngeri ya kwewandiisa, si nsonga wawooli mu nsi. Nandyagadde okugabana naawe nti abaana bano bawuliriza olutambi lumu oba bbiri omwezi. Beetaba mu kabbinkano k'olutambi okuva ku Young Foundations era baweebwa empeera abaana bano mu ngeri esali zimu era teri n'omu ku bo alekebwa. Ekyo tukyebaliza Mukama, naye twagala abaana bonna abayinza okusobola. Ddala njagala abaana bonna nga bawuliriza wamu n'abazadde. Njagala muwandiise abaana bammwe, abasumba, bamaama, bataata. Mubawandiise ku Young Foundations ku lw'obubbinkano bw'entambi era okukola eky'obuli mwezi era bafune nga bw'omanyi obubonero bwabwe n'ebirabo. Era kikakafu tuli basanyufu era twebaza Mukama nti Voice of God Recordings era ne ku lwa Joseph n'abo abakola eyo abawaayo obulamu bwabwe ku lw'enjiri ku lw'okuganyulwa kwo gwe nange era n'amaka gaffe, abaana baffe n'abaagalwa baffe. Era n'olwekyo ekyo tukyebaliza Mukama. Kale Mukama bawe omukisa era mubeere ne wiikendi y'ebbaluwa emmyufu ey'enjawulo mu Mukama. Okutuusa ekiseera ekinaddako, Mukama abawe omukisa era Shalom.